kigambi wanti omuwalo na abadde yakajja kuchalo kuno era abadde yajja kukola mu byuma bya beﬁtting era abadde yakamala omwezi gumu gwokka nga tamanyiddwa nnyo kuchalo okusinziira ku mulirwa nawo omugenzi amanyiddwa ennyo nga mama Maka. Omuwalo na abadde akolerawo wennyini nga asula mmanju wabula yasembye okulabwako ku lwokusatu nga nnyuse wabula nga bwe bwakya ku lwokuna tebaafaayo nnyo. Mama Maka agamba nti baalabye budde kutuuka obuggulawo waakolera naye nga taggulawo wabula bwe zaaweza essaawa nga 12 nga talabikako kwe kutandika okumunoonya balaba baaliko obuzibu bwonna okumusanga ng'ali mu buliri bwe yakaze dda. Nga zigenda kula 12 baneiba ne bampita abamuliraanye ne baŋŋamba ono neiba nga talinaba kweggula ne mbagamba lwaki obwenkya ne banga kirabika mulwadde ne mbagamba tukole ki tumuyite tulabe oba aggulawo bw'aba mulwadde asobole okwekaka baggulewo oluggi tumulabe ne tugenda emmanju tusanze ekinyolo baakisibidde bweru ne kateni nga baagiggalidde wabweru ne tukwata ku luggi ne tukuba oluggi ne banyonyonyonyo ne mugamba aggulawo ajati ffe tubadde tubamukazaako ajati ng'oluggi tewali aluggula tugenze okulaba lusibe ne tuluggulawo ffe ffennyini bwe tuluguddewo tugenze omulaba nga yeebase mu buli naye nga bamubisse paka muno atunudde eno bw'ati. Abatuuze nga bakulembeddwamu mwami Kavuma bagamba nti omuwala ono yalabwako ku lwokusatu ekiro nga nnyuse wabula ng'alina gwe bateebereza okubeera muganzi we nga baliko ebyokulya bye bagula wabula tebaamutegeera. Tufunye kikanga bakukitundu olw'ensonga nti omuwala ono asangiddwa mulungu nga baamukoze ekyo. Abatuuze bagenda okugula emmanju bagenda okusanga omuwala baamukoze ekyo nga baamutuze era baamutadde ku buliri. Kitegeeza alina omulenzi ayeka gwe yabadde asola emirundi bulamaze kukola ettemu eyo n'afuluma bulungi nnyo ennyumba y'emmanju nawo gw'emmanju n'abuggalako ki bulungi nnyo ne kateni n'agikola ki n'agiza kati abaneiba bagenda okulaba ng'obudde bukoze ki bugenderedde ng'omuntu alina bizinensi era ti lwaki ono taggulawo. Ssentebe w'ekyalo kino Henry Diro ne sipiika we mu tawuni kansa eno basabye abatuuze naddala balandiroodi okufaayo ennyo okuwandiisa abantu nga bazze ku kitundu okusobola okumalawo obumenyi bw'amateeka. Samubi omuwala bwatuuka mu kitundu kyaffe yamuleeta omukolera ku byuna ebyuma ebizanja ebyazzebanjubwako ebyazaala ebizanya ssente tiyamwanjuba kweru suwanu tesangiddwa na kapapula konnakimwogerako wadde nasonaidi wadde baloogi yava nekyo tukyanoonya yamuleeta kitundu n'ababaleetamu abakozi n'abaleetamu emirimu basooke banjula emirimu mu kitundu banjula abakozi babaleese babeere na baluwa ezibira dda mu kifo wennyini omuwala wakola abaana baba mulenzi oba omuwala bagudde singa wabaawo ensonga yonna yonna ng'osobola okumanya omwana gye yava n'abantu be ne bamanya. Kansala Charles Kasasa avumirirwa ekikolwa eky'abantu obuteeyanjula mu babuyinza ekintu ky'agamba nti kiyamba nnyo okumanya abantu abali mu kitundu. Tategerekese mannya ge batugamba bamuyita Musoga ne Land Road we eyamuleeta talabikako essaawa zino kati n'olwekyo mbadde nkubiriza abatuuze bonna n'abantu abali mu bitundu bagezeeko okulaba nti omuntu omupya bw'ajja mu kitundu bagezaako okumulipootinga ab'akakiiko n'ab'obuyinza ne basobola okubeera nga bafuna details ze atiisi ekikanga bwanga kino bwe kigwawo omanya ogenda okutandikira. Poliisi etuuse n'ejjawo omulambo era ne gutwalibwa mu ggwanika ku ddwaliro ekkulu ery'e Mulago. Poliisi ekakasizza nga bwe yabakanyedda n'omulimu gw'okunoonyereza.